Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Christ Church of Prayer Ministries mwasuze mutabanye banne bassebo. Nzikiriza nga twasuze bulungi olw'ekisa kya Katonda. Mukama yeebale bayisa mu mwezi ogwa Septemba, yeebale gubayisaamu bulungi. Tumwebaza olw'ebirungi byonna by'akoledde mu ttundutundu ly'omwaka okuva mu January paka mu Septemba gwe yatumazizzaako ennaku nga 4 emabega, leero Lwakutaano. Twebaza Katonda olw'ekisa, amazima amatuufu, okusinziira ku bikulumbye omwaka guno bwe biba bikulumbye. Bw'oba ofunye ebikutaayiza ne bikulumba omwaka guno osanga tewandikimeekinze, naye tugulumiza Katonda ku lw'obulungi bwe n'obw'ekisa kye nti you have made it. Okusinziira omulabe by'abadde akutegekedde, okusinziira enkwe z'abadde atadde ku lulwo, okusinziira traps z'abadde akuteereddewo, we are grateful to the Lord that you have been more than a conqueror. Kulikayo weebale kuyita mwezi gwa September, twebaza Katonda atuyingiza mwezi ogwa October. We twogerera nno omwezi gwa October tuba tubuzaayo emyezi 2 omwaka tuguzze ennyuma waffe, tugulabe ng'oguyise gwajja ne guyita, and 2025 came to pass. Hallelujah. So we are so grateful. Mwebale kutuwuliriza banna Great Warning, mwebale kutusupportinga, mwebale kutuzaamu maanyi, mwebale kuwuliriza bubaka buno, ate mwebale kukkiriza nti ly'eddoboozi eriri mu ddungu. Katonda lyasindise mu ddungu mu biseera bino mu bulamu bwo. Yes, amaloboozi gye gali mangi. Yes, naye bw'oba ofunye omukisa okuwulira ebigambo bino ng'obadde tonnabiwulirako walala, oba ng'obadde obiwulira nga naye nga they are words of affirmation in your life, kwebyo by'obadde waawuliddeko, twebaza Katonda nti ly'eddoboozi mu ddungu. Tugguse ne Great Warning Sunday yaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu ababuuzaako, muwanguzi Rebecca Nsubuga. Mukama abanjagalire nga tuwuliriza. Twagala okutwala omukisa guno nate okwebaza abasumba baffe abatuwadde omwagaanya guno okulaba nga tuwulira ebigambo bino. Yes, Bayibuli etugamba nti tunoonye Katonda nga bw'akyayinzika okulabika. Mukama yeebazibwe. Yes, wasobola okubaawo ekiseera nga si kubanga abasumba message bagikooye nedda, naye nga wazzeewo ekiseera either ng'oba ffe abagibroadcastinga oba beeyitamu nga ffe tetukyasobola, oba nga gwe atakyasobola giwuliriza, naye nga weeri. So bw'eba nga weeri, twebaza Katonda olw'abasumba baffe abagiganyizza okulaba ng'ebeerawo. Thank you for this sacrifice. Obudde buno tubuwa nnyo ekitiibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu, wamu ne muweereza munnange Omusumba Evelyn Mwomezi, mukyala bya Ruhanga, omu yekka bw'ati omugole. Twebaza Katonda ekisa kyatuwadde naffe mwaka guno okuyitamu. Ettundutundu ly'omwaka guno ndowooza tulimazeeko nga twogera ku judgment. Twebaza Katonda so far we tutuuse mu judgment, era genda maaso n'olunaku lwaleero oba oli awo ate tulabe Katonda kyatutegekedde mu mwezi guno omujja ogwa October, ate omupya oluvannyuma lwa Sunday eno mu linnya lya Yesu. Tubagaliza akaseera kalungi, katusabe. Kitaffe ow'ekisa ekingi, tukweyanzizza olw'akadde kano. Twewonga mu ndagaano y'omusaayi gwo okuwulira ebigambo bino, si mu bubi, okubitwala in good faith mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twetereeze Mukama. Anyway, ffe tetusobola na kwetereeza, naye Omwoyo Omutukuvu oyo ayogera gye tuli, oyo aganya ebigambo bino tubiwulire mu matu gaffe, kitegeeza atusendasenda eri okwepreparinga okubeera available ku lw'okutereera. Kyetuva tusaba Omwoyo Omutukuvu totuyitako, totuggalira bweru, totukuba mugongo tukwegayiridde, naye jangu okole emirimu gya Mukama waffe mu bulamu bwaffe. Jangu weegulumize mu bulamu bwaffe, jangu okole ebyekisa mu bulamu bwaffe, jangu otukolemu omulimu gwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Jangu otwezimbire, jangu otwetereereze, nga kuba gwomanyi standard ya Mukama waffe gy'ayagala. Jangu oyogere naffe mu bisenge byaffe, mu madiiro gaffe, mu buliri bwaffe,
mu biyigo byaffe, ku mirimu gyaffe, mu bbaasi nga tutambula, mu mmotoka zaffe nga tuzivuga, mu kkubo nga tutambula, everywhere omwoyo omutukuvu yogera naffe ku nsonga eno ey'okudda kwa mukama waffe Yesu, kubanga ebiro bye tulimu biro bya luvannyuma. Jangu oyogere naffe, jangu otweteekereteekere to that standard mukama waffe gye yeetaaga era gy'ayagala, to that standard gye yateesa, eyo gy'akomerawo okunonako ekkanisa etaliiko bbala, lufunyiro wadde ekyokunenyezebwa. Jangu otufuule omugole oyo, jangu otuyooyoote, otwerongooseze, otwefuulire omugole oyo mu linnya lya mukama waffe Yesu. Nga ffe tunafuwa, nga ffe tulemererwa mu ngeri emu oba endala, naye we avail ourselves to you that you may prepare us, that we may be able to be presented before our God as that bride without wrinkle, spot or blemish. Mu linnya lya mukama waffe Yesu tukweyanziza mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Nga bwe tuyita mu lunaku lwaleero katusome a portion of the scripture mu linnya lya mukama waffe Yesu. Amplified Bible yaffe tugamba bweti mu Revelation ekisuula eya20 olunyiriro lw'11 paka ku lw'15 agambye bweti, Then I saw a great white throne and one who was seated upon it, from whose presence and from the sight of whose face earth and sky fled away, and no place was found for them. I also saw the dead, great and small. They stood before the throne, and books were opened. Then another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged, in brackets sentenced, by what they had done, their whole way of feeling and acting, their aims and endeavors, in accordance with what was recorded in the books. And the sea delivered up the dead who were in it, death and Hades, the state of death or disembodied existence, surrounded the dead in them, and all were tried and their cases determined by what they had done according to their motives, aims, and works. Then death and Hades, the state of death or embodied or disembodied existence, were thrown into the lake of fire. This is the second death, the lake of fire. And if anyone's name was not found recorded in the book of life, he was hurled into the lake of fire. Hallelujah. Our destiny as believers or as humans or as people, as man who was created in God's image, likeness, to have dominion on planet Earth, our destiny, we are destined for the kingdom of the one who created us. We are destined. He began with us and he has to end with us. Apart from those or that one person that Christ gave an update before the Lord, that apart from the one who was destined, let me interpret it in the Luganda way, nti okuleka oyo eyazaalibwa okubula naye bonna bootadde mu mikono gyange mbalokodde. Mukama yeebazibwe. We were all destined for the kingdom. Praise the name of the Lord. So this scripture is showing us a throne, a great white throne, and one who was seated on it, upon it, from whose presence and from the sight of whose face earth and the sky fled away, and no place was found for them. Mu maaso g'oyo omutonzi w'eggulu n'ensi, the creator, eyatonda ensi ku lubereberye, ate nga y'agenda okutuula ku ntebe ye ey'omusango, ye ntebe enjeru, namulonde eyo,
agituuleko olwo nno ataafuuke omulamuzi ku ebyo bye yateekawo bye yatonda. Mukama yeebazibwe. Great warning ezze kugamba ki? Great warning ezze kugamba kola kyonna ekisoboka okulaba nga erinnya lyo oba obulamu bwo bulabisibwa mu kitabo kye boogeddeko mu lunyiriri lw'12 mbu and I also saw the dead great and small they stood before the throne and the books were open. Mukama yeebazibwe. Ebitabo ne bibikkulwa. Bino byonna ebigambo tuzze tubiyitamu naye nzize kuwa final remark yange. Mukama yeebazibwe. Ebitabo ne bibikkulwa. Ebitabo eby'enjawulo. Ebitabo bino eby'enjawulo ebyabikkulwa biteekwa okuba nga by'ebitabo ebiva mu bamalayika bonna. Mu bamalayika bonna abaabeera destined to serve you. Zino ze reports ez'enjawulo ze bajja nazo mu maaso g'omuyinza w'ebintu byonna, mu maaso ga judge ne bazipresentinga. Ze files ze baaleeta ezikwatako engeri gye wahandolingamu obulamu, engeri gye wabutambuzaamu, nga bawa accountability ku buli second, ku buli microsecond gy'omaze ku nsi. Mukama yeebazibwe. Then ne wabeerawo ate n'ekitabo. Ekitabo kye. Then another book was opened, which is the book of life. Mukama yeebazibwe. Kati kino kyo kitabo kya bulamu. Okikolerera otya? Okikolerera nakwatula obulokozi n'okkiriza the lordship of our master Jesus Christ. You believe in his power of salvation. N'omukkiriza. That is number one. Bw'oba wamukkiriza n'oyatula ebigambo n'osaba oggyibwe mu bitabo bino eby'okufa, ebitabo bino ebyawandiikibwamu ebikolwa byo ebifu, ebikolwa byo ebikadde, ebikolwa byo eby'omubiri, n'osaba nga weenenyeza, n'osaba erinnya lyo okubeera blotted mu bitabo ebyo, then erinnya lyo liwandiikibwe mu kitabo eky'obulamu. Mukama yeebazibwe. Then erinnya lyo liwandiikibwa mu kitabo eky'obulamu. Awo nno bwe liteekebwa mu kitabo eky'obulamu olikolerera okulaba nga lisigala mu kitabo eky'obulamu. Mukama yeebazibwe. Olikolerera otya? Okola obulokozi bwo awamu with fear and trembling. Mukama yeebazibwe. Ekisa ekikuweereddwa n'otakijaajaamya n'otakikozesa nga bw'oyagala mu bibyo naye n'okikozesa nga ggwe bwe wafuna ekisa ekyo ekirokoka naawe n'oyambako abalala okulaba obulokozi okuyita mu bikolwa byo, mu bigambo byo, mu nneeyisaayo, enkolaganayo y'abantu, disipulini yo, engeri gy'okolamu ebintu, nga bw'otuuka okubuulira enjiri ey'ekigambo efuluma mu kamwako ddala bikorespondinga n'ebikolwa byo nga it is inevitable omuntu obutalokoka. Nga ne bw'abakoze ebingi ebyenkanawa waliwo olunaku lumu lwagenda okukkiriza amazima, akkirize alokoke, ategeere nti ddala walokoka. Kitegeere nti erinnya lyo bwe litabeera mu kitabo kya bulamu, Mukama yeebazibwe, ng'erinnya lyo teriri mu kitabo kya bulamu, ekyo ekitabo kibeeramu linnya lyabo bokka, ng'ebitabo biri tebikyabayinako bad record. Mukama yeebazibwe. Ng'ebitabo biri records ezibaddemu zibadde either erased or deleted.
and what can delete or erase the works ezo zituteekako wrinkles, ezo zituteekako blemishes, ezo zituteekako spots ku kyambalo kyaffe ekyobutuukirivu kye twafuna nga tulokoka. Kiki ekisobola okubiblottinga away by the guidance of the Holy Spirit to repentance. Mukama yeebazibwe. By the guidance of the Holy Spirit through the word, for it is clearly stated that we are cleansed by the water of the word of God. So when we hear the word of God, when the Holy Spirit brings to you a word, the word to leave your past works, when you apply that word in your life, you are automatically doing the work of deleting. So the word of God that has come in your life, that is doing the work of God in your life, has begun to delete your evil works in the other books, such that the book of life retains your name. Hallelujah. Then the blood of Jesus that speaks good words, that speaks good upon us, the blood that was shed for our behalf, Mukama omulungi yeebazibwe, ogwo omusaayi ogwayiika ogutwali gwa nsolo, as the scriptures say, ogutali gwa nsolo, ogutali gwa bantu, ogutali corruptible, but it was incorruptible blood, as First Peter says. Mukama yeebazibwe, omusaayi ogwo gwongera ne gulongoosa, ne gunaaza ne gujjawo buli bbala mu kyambalo. Mukama yeebazibwe. Olwo nno ne tulyoka tutuukirira nti buli verse 15 eno nga bwegambye nti, and if anyone's name was not found recorded in the book of life, he was hurled into the lake of fire. Omugaso gwa great warning kola ki? Kutulaga ebyo ebitasanyusa Katonda, to be warned against the way we are walking, the things we are doing, Mukama yeebazibwe, the way we conduct our emotions, the way we treat our mind, Mukama yeebazibwe, so that we may come to the side of our Lord Christ in the book of life. Kubanga singa katutanda ne tugenda mu maaso g'entebe ey'omusango ng'emisango gino tegitugiddwako, nga tetwejjeerezeddwa, Mukama yeebazibwe, nga tetukkiriza kigambo kutukolamu mulimu nga tukyali wano ku nsi, nga tetukkiriza musaayi gwa Yesu kutwerongooseza nga tukyali wano ku nsi, nga tetwenenyeza kukoowoola amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu, nga tuzze mu kkubo eggolokofu lye twakkiriza ku lubereberye. Mukama yeebazibwe. Then we are ajja kumaliriza oyo omuntu ng'amaliriza mu nnyanja ey'omuliro. Ennyanja eno ey'omuliro yateekerwateekerwa baani? Mukama yeebazibwe. Egamba bweti nti yateekebwateekebwa emyoyo emibi, number 1, bamalayika abaagwa wamu ne Sitaani ku lubereberye, be baateekerwateekerwa ab'obujeemu, be baateekerwateekerwa omuliro guno. Ffe ogwo si mugabo gwaffe. Mukama yeebazibwe. Ogwo si mugabo gwaffe. Eyo si ye wali destiny yaffe. Mukama yeebazibwe. Eyo waliyo destiny ya Sitaani ne bamalayika be, na buli kintu kyonna ekiri mu mubiri ekikola ebikolwa ng'ebya kitaawe waakyo Sitaani. Mukama omulungi yeebazibwe. Praise the name of the Lord. As I'm giving my conclusion on judgment,
judgment in a positive way is good for the children of God. Kubanga egenda kulamula wakati w'ababi naawe gwe yali agoberera obutuukirivu, eyali akola eby'obutuukirivu. Mukama yeebazibwe. Ye minzaani egenda oteekebwawo, ogirinnyeko oba ebikolwa byo biteekebweko, outweyinge ebikolwa eby'obubi, osobole okuyingira oba okusaanizibwa obwakabaka obwa Katonda. Mukama yeebazibwe. Ekyo tetukirinaako kuwakana kwonna. Mukama yeebazibwe. Ebikolwa byaffe, enneeyisa zaffe, ebiruubirirwa byaffe, ebigendererwa byaffe bigenda kubala kinene. Mukama yeebazibwe. Ani amanyi ebirowoozo byaffe? Ani amanyi ebigendererwa byaffe? Katonda yabiditamininga, yabimanyi. So bwe tujja wano nga great warning, tuzze kulaga odduke emisinde, odde ewa kitaffe, oddeyo eri omulokozi ku musaalaba. Oyo aditamininga amagenda gaffe, oyo aditamininga obulamu bwaffe, oyo amanyi amagenda gaffe n'amadda gaffe. Abooluganda, Mukama yeebazibwe. Oyo gye tulina okudda. Yamanyi bwe twajja, yamanyi bwe tugenda okuddayo. Mukama yeebazibwe. Yamanyi bwe yatuuta tujje wano ku nsi. Bwe tugwa mu mikono gye between amagenda gaffe n'amadda gaffe, bwe tugwa mu mikono gye ne tusurrenderinga mu mikono gye, he defines our destiny. Adefininga amadda gaffe, amadda ge galiwa, amaddayo mu bwakabaka eyo gye twava nga tumaze okuwangula ensi. So between amagenda gaffe n'amadda gaffe, amagenda is when he is releasing us into our mother's wombs. Olwo tugenda mu nsi, naye mu nsi atusindise kukola ki? Naffe okukola omulimu gwa reconciliation nga Kristo bwe yajja. Kristo bw'asindikibwa eri ensi, yajja okutabaganya omuntu n'omutonzi we. Mukama omulungi yeebazibwe. Yakikola atya? Yasasula omutango, yawaayo bulamu bwe, yasurrenderinga omwoyo gwe, yatulugunyizibwa, yayisibwa mu byonna, naye above all he surrendered his life, bwe bulamu bwe, bwe mwoyo gwe, n'abisurrenderinga eri kitaffe. Bw'amala okuwaayo obulamu bwe, n'amala okukwalifayinga, n'awaayo sacrifice eyo, n'agitwalayo ewa kitaawe. Ekiberekiberye kino n'akipresentinga ewa kitaffe. Omusaayi guno gwe yayiwa, omubiri guno ogwabetentebwa, bwe yabipresentinga ewa kitaffe, kitaffe n'amuwa okuwummula. Kyokka era teyawummula. Bayibuli egamba nti atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda kitaffe ayinza byonna, naye akolayo ki? Ali mu kwegayirira gwe nange tuleme okumisinga ekkubo ery'obutuukirivu lyesasulira omuwendo. Kuno kwe kusaba kwange eri nze naawe owooluganda, ku lwange ne ku lulwo. Kuno kwe kusaba kwange. Tuwulire eddoboozi, tudduke, tuddeyo ku kkubo ery'omusaalaba, kuba lyokka lye lisobola otuyamba. Let us not take the crosser side of us. Buli lwe tutunuulira omusaalaba, tulaba nga byonna yabikomerera okwo, n'abiwangulira okwo. Ebyali bitulemye emyaka gyonna, ebyali bituwangudde ebbanga lyonna, tulaba nga yabikomerera ku musaalaba. Buli lwe tuddayo ku musaalaba,
ne tugamba Yesu nzuuno nzize nkomyewo gy'oli ntikkula emigugu gy'ensi eno mpa ekikoligo kiki ekiwewuka ekyo nno kyayagala tudde gy'ali yagamba nti bwe tulidda gy'ali naye alidda gye tuli alitugyamu emitima emikakanyavu egy'amayinja n'atuwa emitima egy'ennyama ekisa kye n'amakya ga leero kikyaliwo akukoowoola akuyita Yesu wamukkiriza wakola okusalawo okulungi okusinga byonna. You made the best decision when you accepted Christ to be your personal savior, your Lord and your master. Weebale Mukama akuwa omukisa era omukisa gwe nkusabira akuwe gwe mukisa ogw'obulamu obutaggwaawo obwo bwe wakkiriza ku olubereberye. Nkusabiddeyo n'ekisa eky'okukola kubanga mu bikolwa bino byonna bye bagenda okusaliramu omusango mulimu empeera ennene. There is a great reward. Yesu gy'ayogerako nti nkomawo mangu with my reward. Mukama yeebazibwe. Kati mu judgment wano nga bamaze otujajinga according to our aims, our endeavors, our actions, our minds, ebirowoozo, everything nga tumaze okujajingibwa according to what was recorded in the books nga tuwangudde. Mukama yeebazibwe. There is also a reward. So tukolerera reward eyo engula eyo amannya gaffe okuwandiikibwa oba okwolebwa ku mayinja ag'omuwendo bayibuli geeyogerako mu kubikkulirwa eri ekkanisa omusanvu ti ndiwandiika erinnya lyo ku jjinja ery'omuwendo. Erinnya lyo ne libeera nga lyoleddwa ku jjinja ery'omuwendo. At the same time waliwo engule. And I will give you a throne, rather a crown. Mukama yeebazibwe. Waliwo n'okutikkirwa engule ez'okuwangula ebigezo n'ebintu by'ensi eno n'obulimba bw'omubi mu nsi eno. Mukama yeebazibwe. Lwaki tufaayo nnyo ku bikolwa byaffe? Tulina empeera, waliyo engule, waliwo akagambo kali Mukama waffe kagenda okugamba weebale omukozi omulungi. Thank you, good and faithful servant. Ako ffenna nsuubira tukeetaaga abali mu lugendo luno abalwana ffe banna Greater Awakening tukeetaaga tukalwanira twerekereza byonna. Waliwo ebijja nga wandigambye kino oba nkyandolinge bwoti naye n'ogamba bwe naamala okihandolinga then what? Obwakabaka mbumaze mbuwangudde. So there is that great reward after that judgment gye tuluubirira nga bamaze okutusalira byonna. Waliwo reward, waliwo empeera atatuukaganye na mulembe gwa bwakabaka aweereddwa reward ey'okusikirwa obwakabaka obw'omubi okubeera mu bulumi n'obujiji kyokka ng'ate ggwe ayiseemu n'oyita mu kitabo kino eky'obulamu erinnya lyo ne lisiŋŋaanibwayo nga libangiddwayo nga lyoleddwayo si na mikono oba peeni z'abantu naye n'omukono gw'omuyinza w'ebintu byonna nga liri endorsed in the book of life. Naawe oyina empeera. Ye Dawudi yagamba nti waakiri okubeera gatekeeper ku mulyango gw'eggulu naye ng'ate tagenze mu geyeena. Mukama yeebazibwe. Kale bwe biba bikulemye ennyo nga reward eno egaanye ennyo waakiri weenenye kyonna ky'osobodde. Omwoyo Omutukuvu musabe akujjukize weenenye ebikolwa
bw'oba tosobodde kukola binaakuweesa zingule, binaakutuuza ku mmeeza eri ey'abakadde, ebinaakutuuza naawe waakiri ye Dawudi yasaba waakiri mbeere the least in the kingdom ng'akuuma ku geeti y'obwakabaka, kubanga eyo nayo walibaayo emirembe n'essanyu. Ate tuliba tukuuma ki? Aliba akuuma ki? Agenda kuuma sitaani mbwe agenda kuyingirayo? Haleluya! Mukama omulungi yeebazibwe. Mukama abampere nnyo omukisa amakya ga leero mu linnya lya Yesu. Katusabe. Kitaffe tukwebazizza olw'amakya amalungi g'otuwadde, tukwebazizza olw'obubaka bw'otuwadde amakya ga leero. Ebigambo bino nze ng'obyogera naffe ebbanga lyonna, emyaka kati gigenda mu 2. Mukama, ebigambo bino eby'okweteekateeka, eby'okugolokoka okuva mu tulo twaffe, eby'okuzuukuka, tuveyo gye tubadde twagwira, ng'oyogera gye tuli, ng'otulabula. Emyaka ginaatera okuwera 2 nga twogera ebigambo bino, ng'otuyisaamu ebigambo bino, ng'oyogera ebigambo bino gye tuli. Olwaleero tuli mu kigambo ekya judgment, muli okuweera embalirira ey'ebyo bye tukoze wano ku nsi, embalirira ey'ebibi n'ebirungi bye tukoze. Mukama, tuzze mu maaso go, tukwebaza kubanga otwagadde ne ku ssaawa esembayo ne mu biseera nga bino. Okyalyayaana, okyaleseewo omwoyo wo, tetunnabeera raptured, oba rapture tennabaawo, abantu kulekebwa mabega, kufeesinga bugigi bwa mubi. Lwaki? Kuba ekyesa kyo, okusaasira kwo bikyaliwo. Oyagala Rebeka neeyongera okutereeza, mpewule ebitabo bino ebirala nga mbiwewulamu ebikolwa eby'obubi. Omwoyo omutukuvu gwe wategekebwa okututeekateeka, okulaba nga tutegekebwa okubeera presented mu maaso ga Kitaffe ng'omugole ataliiko bbala wadde olufunyiro wadde ekyokunenyezebwa. We avail ourselves before you that you may do the good work in us, that you may prepare us to be that bride that Christ is coming back for, to take and present her to the Father without any blemish, without any spot, without any wrinkle. We bless you. We thank you for the finished works at the cross. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we surrender to you. We give our lives to you, that you may work in us all that is needed in the name of our Lord Jesus Christ. We submit under your mighty hand in the name of Jesus, that in due time you may uplift us before our Father and before our Master, the groom. We bless you, we exalt you. In Jesus' name we have prayed. Amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us all, now and forever. Amen and amen. Surely the Lord's goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord now and forever. Amen and amen. Shalom. I wish you a great Sunday. May the Lord bless you. May the Lord do you good in Jesus' mighty name. Shalom.